boda, uvuga kagari, ulimo katale, ulimo saruni, ulimo akedi, ulimo duwario, ulimo makago, utude kutivi gandade. Upuliza, ulamsiza, nabali mutaksi, ulamsiza kumena. Habari mbalaksi, habari ulamsiza kumena. Kujomba mazopa uzago, kala tugeenda kuchindago. Ngeda basawa nga nobu omefu. Mchimani mburu njinyo, jichitu yotuchie mbira. Nti, wenye buwe chita wabu jako endegeza wabu chatu ita notification jomu tuwaze. Kali kwa waya katuka, muna gisaga lo nyumiru wumu, tegeza nikuwano joma noti, ukuguru waze. Kwa wumu tegeza otia, ukwata wanseno kusimu yo, ya wali share button, no sharing ila bantu mwenda. Kwa kwesa WhatsApp wangu kwesa messenger. Kwa maririzao, emu esigande wu, ojesigaliza noji posti yako account yo, wabaku Facebook page yo. Omuntu abataina mubukiro kwa akaunti ya page eno abasobola okulabira kuba fena tuli mikwano janjawulo gyesobola lwaki mbasa mukola ekintu ekyo mbala okubanga mukushyalinga then mba ngenda kubatuma modesa batuma bamanga tusimbule video eyatulese njagala muntagingire wano abalagira n'abambeja basaba ne banava yenda ngomanyi nti mulangira na mumbeja bere ku video eno njagala mumpitire omukulembeza nga omuroba kyagulanyi senta muzukuru wa kaira gahajuli emuguru musingo ukusaba otule ko wana nsaba mumpitire wano bajjajja fe abebi kapyo na babere ku video nsaba mumpitire abalangira n'abambejja babere ku video yose riti bahaburu wa lutaba isiwa mutabano wa kale che sire msisile sanga bisile sanga gorobere ku video Salo gambolenge ya Mr. Araji wa Sanya Karole ba kuite oje wano oboise kulitale oba mukazi wo ino kubira ku video. Jamu pitira wano sala kagere abere ku video. Agnes Nala lo kagere ku video. John Katende wa Ebonyi abere ku video. David wa Sajabuli abere ku video. Crispin Chiyichi ya Crispin Christian Junju omulangira nawe kusabojja ku video. Kiwala bimale kusabojja ku video Muhozi Kanyarugaba Salimu Sale. Njala mpitiro mpembe dini Lugu wa sava Apele kufidiyeno Naka mingi ya kakonaka Banyambi bakura nako Njala mpitiro Apachise mbom parliament Tipo nanga timu audemo Tipo anuwaruda lukanya Apele kufidiyeno Dentro yu katujisimule Mwimundu agenda kutegele Chivaita video yoro warero Kampisewa karangak Ateka komale yu kawuli da kwa Lukatandike Njana tekeza mwena abangala kutambula gina kumogu wangala ya Canada Njana conference jiri egina tanika conference ene jakubayo Bajita the 3rd annual international summit International annual gender based violence In the summit of our conference jakubira mwena mwena ya Canada Njana tanika kuzumuza vili mwena omwezi uwe kuminogu mwaka bili avili mwena Avili mwena Ekumekeza mwena kuzumuza vili mwena December bili avili mwena Omunama guwayo jakubira gender based violence and intersectionality Omuntu yena agaro okweyunga ku conference eno ku seminar ejja kubeera Toronto Airport Marriott Hotel 901 Dixon Road Toronto on M9W1J5 Boyagala kumanya bisinga wo uza omutesitesi wa conference eno ba seminar eno omuchara Doreen Kajumba kusimia eyo mungaro eri Kasaraba M Okaga Nyamusambu mwenda bili mwenda 03 Nya zero ojja kuba okufuna akubuulira biki ebyetaagisa okweyunga ku conference eyo buli kimu ojja kuba okukitegedde kale ngenda bawa akalowoozo mbawa ekiggula lungi naye nga sinagenda eyo njala kuyita mwena abaganda ne bannayuganda nga ntandika vidiyo ya leero abaganda tekitegeeza afa kwogera olulimi luganda omuntu yenna nga akiriza muwanga nennono n'obulombolombo ate ng'osangibwa mu Buganda ate nga muwasiisira nawe obeera Omuganda yesu lwaki obuyita buki Buganda clusters okitegedde bulungi wagula ettaka mu Buganda tuli Muganda wafuuka Muganda mwena kibakakatako kubanga ekiri atabala kyekirya n'asigadde waka bwe nvaawo nga sinagenda kalowoozo wadde ekikololoki njagala okusooka okubaza bannayuganda mwena nga saawudde Buyo mwa kote simu ye eyo mungaro za tuita smartphone no isao edobozi na totide kukoze akatambi obango genze kumutimba gana wosanza batesa no isao edobozi eyo mwaguka nga osaba saba sabia kabaka alitiboyo na ya kusiwa na atuwaiwa jeno kuba za mwanyi na ze muganda wange jaja kujase kamo na abakozo mwimogo nienda baga mechigambo chimute muzikiza echigambo chimute muzikiza
watana chikora oboli demboganda olukwe oba weridde olukwe ebyafa bidiringa tetwagala bidiringa ne ku mulembo omutebi tetwagala bidiringa ne ku mulembo gwa fako tusulina social media ngosobola okukoyisa omumwago noyogera ensonga yo neyitawo luite waalingawo mitimbagano gino mumyaka gyabajjajja ne bajjajjaffe tewaliwo mitimbagano gino njagala okola ekyolina okukola ngaokozesa omutimbagano guno nga tosaasanyiza ntungo oteekewo kyetuyita demonstration nga tubanja ssaabasajja kabaka mu ngeri yonna esobola kobere musoga kobere munyolo kobere mutolo koberane nga obera mu Uganda era ng'owangalira mu Buganda nkusaba mu kikole neera neera twagala kulaba nga ssaabasajja kabaka bamujja gye bamukusa okumutwala buli kimu mubadde mukyagala kiwulira olwaleero mutambuze vidiyo kubanga eneetera okutandika katugende ku kalowoozo kale njagala mutagingire omukyala gwe bayita Anita Among'i njagala mutagingire omwogezi wa parliament omukulu Chris Obole mu kalowoozo ka leero njagala kagende eri omukyala Anita Among'i ne mukozi wo Chris Obole okusookera ddala nga sinakateekawo njagala sooka mbategeeza gwe buli ali ku mutimbagano ng'okimanyi nti ogenda ku Twitter n'owandika ku mitimbagano egy'enjawulo ng'olaga obutali mumativu okuwa ekiwamba abantu ekiri mu Uganda ekitta bantu obuli bw'enguzi na buli kimu ng'okikola kitegeeza omulimu gw'okola tomanyi bikuvambi bibakuvuddemu njagala obbebaza nnyo nammwe abataddeo demonstration okubanja muganda ffe Faustin Masala ne baganda baffe abala batalina mannya abakwatibwa buli lunaku nkiddamu njala nnyo okubaza ba comrade abakola vidiyo nga mudimandinga muganda ffe Faustin Masala ne baganda baffe abala batalina mannya abakwatibwa olw'okuba nti baagala change aboogera ku nsonga z'eggwanga bo bali nyuma balire ddala okuba nti mugibandika ekintu muganda Faustin Masala akyabuze tetumanyi wa gy'ali naye nga baamuwamba ne bamutwala byonna ebinaddako mmanyi musajja mugumu ajja kweberamu ajja biitamu ajja tubulya bw'anaaba nga asobodde okusurvivinga naye nga yesimu tutambulira kale mwenna baagala nnyo okubebaza nti bo balikola mulimu ogwo katugende mu kalowoozo kaleero nga kagenda ew'omukyala gwe bayita Anita Among'i ne mu mukozi we Chris Obole mu kalowoozo ka leero ke njagala obbawa bakategeere bulungi nnyo lwaki njagadde okuwa akalowoozo kano akalowoozo kano kagamba nti obuteebuuza butambuza amazzi ekiro obuteebuuza butambuza amazzi ekiro nti mu Uganda abantu bangi nnyo tebeebuuza nga bagenda okukola ensobi bamala okukola ensobi ate ne balyoka bajja beebuuze mwenna mukimanyi bulungi abadde ku social media ebbanga lyonna nti waliwo akavuyo mu Uganda ak'okubba amabaati agaali ag'abakyala n'abaana abanaku mu kitundu ekyamambuka ga Karamoja era ne kitambula nnyo nga kyalimu Anita Among'i kyalimu Nabbanja n'abala bangi nnyo naye abazungu balaba ensonga zino mpulampula kasitamba nga batwalidde ripooti njala bategeeza nti omukyala Anita Among'i mukyala Agnes Nandutu ne Mary Kitutu bonna baminisita awo n'endoza babasuula babataddeko envumbo ey'obutadda mu ggwanga lya Bungereza ne mu nsi za Commonwealth Anita Among'i kye baamukoze obubi nti ye n'ebyobugagga ebibadde mu ggwanga erya Bungereza baabifiriizinze abadde alina ennyumba mu kitundu kye bayita Kent era nga alina n'omwana we asomera mu Kent University era ng'eri Bungereza so bafriizinze ensimbi ze ziri ku akawunti ne propati ze zabadde alina mu ggwanga erya Bungereza kati kino kyanyiiziza Chris Obole olw'okuba nti balina entegeera y'emu naye najja n'akola ekyekisiro obuteebuuza butambuza amazzi ekiro omukyala ono abadde ng'ayogera nga agira ebbana abasajja ekisukutu basire bazitwala mumawazi mu mawanga g'abeeru baleka eggwanga balisimbu ne batwale bagenda yunivasity nga ssente ebweru kati baba ebintu bye batandisa obikwata batandisa okkuba enduulu lwaki ŋŋamba omukyala Anita Among'i nti buli bamukolako ekikyamu ng'oba bagenda mubonereza ng'agamba nti ye siba ku tteeka ly'abafuzi b'empanga nyabo mu kiwandiiso ekyafulumye nga kiriko sanctions zo tekwabaddeko kintu kyonna kikwatagana n'abavuzi b'empanga ekiwandiiko kyabadde clear ng'amazzi nti ovunaanibwa okwenyigira mu bikolwa eby'obuli bw'enguzi n'okubba amabaati period kati gw'obojja n'ogaba buli kimu kye bakuteekako nti kuliko okuvuga empanga maama leka kubuzaabuza abantu kye tuyita diversion kkiriza nti ebungereza baggobyeyo toliddamu kulamu kugenda mu nsi yona nga Commonwealth toliddamu kwetaba mu kintu kyonna kiyitibwa activity za Commonwealth toliddamu ne mu nsi zaayo zonna kiba kitegeeza kubaako bubi wawedde kati obusiru butta ate n'abasiru bakula tebazaala
bwabaze okuteeka envumbo ku Anita Amongi, njala sooka bagamba nti ekintu bwobanga tekikulidde tokirespondinga oba tokiddamu. Anita Amongi okuwandika ebbaluwa nga mudda mu bbaluwa basatu bongeza ziyako, kitegeeza nti ekintu kyabalumye. Ekintu bwe kiba tekirikumye nga tekikubatalinze, tolina kiddamu. You don't reply anything if you are not hurted. Bwoba toli hurted, to reply nga kintu. That means bwe mwakoze ekiwandiiko nga musinziira mu ppale, kitegeeza ekintu kyabalumye. Tewakomye okwo. N'osindika omugwagwa w'ono n'ajja n'ayogera bw'ati, njala mudda mu ddakiika ntono nnyo, yagambye bw'ati. But an overwhelming demand of the Ugandan citizens. Mm-hmm. We believe that Ugandans have the right to preserve and promote their own sexual or marriage culture and norms. Mm-hmm. Uganda is no longer a British protectorate to wait for orders from Buckingham Palace. All right. Who did you know? We go by Ita or Chris or Bore. Mwogezi kubayi ya kwa sagaji vya mpulizi ganyo mpali ya menti. Ono mchia Rebecca lito la kadaga ya leka amu goye nga mubi mzimu. Tati ya yugere vigana. Mkuru kuri sobore, njela soka kugamba. Ngatona yugira soka wegu zomu tuwegu na uwa mbogo chicho ngeno. Mkugere chisoki na dara. Okuva yogu okudamu, mwongeleze vigobi ya koze chitegeza antiki ya alarumie ya chisoki na dara. Echoko wili. Tebanna yogera ku kintu kyonna kye bayita kyavuzi ba mpanga. Ekyokusatu, bw'ogamba nti Uganda tekyali ttwale lya Bungereza era tefuna biragiro kuva mu lubiri lwa Queen oba olwa Charles, nakyo kikyamu olw'ensonga. Buganda oba Uganda, Uganda protectorate ya Bungereza yagikumba bukuumi, not a colony. Kati bw'obanga ogamba nti Uganda tefuna biragiro kuva Bungereza era nga tekyali anda Bungereza, nkusaasidde. Bakyakwata obwongo bwo era okyali musibe gwe ng'omuntu. Fe abantu bagamba tuve mu busibe bazungu mugaani, lwaki okyali musibe? Bw'ogamba nti toli kolone oba protectorate ya Bungereza oba toli ttwale lya Bungereza, ebbaluwa gy'owandiise ng'oddamu Abangereza wagiwandiise mu Lungereza. Lwaki si mu lulimi oluzaalirwa na ku nnimi ezimu eza Uganda? Blame is a monk. Lwaki bwadde oddamu ebbaluwa nti wagiwandiise mu lulimi ezimu ku nnimi ezinnansi, kale wandigiwandiise mu Lusamya oba mu Lugisu oba mu Ludama? Bw'ogidda mu Lungereza kitegeeza nti bakyakukutte n'obwongo. Ekyo kimu. Bw'ogamba nti toli era tofuna biragiro kuva Bungereza nti era toli anda their colony, kitegeeza gwe musiru lwaki? Kankudde. Ekisookera ddala, mukyafuna kye tuyita UK aid loan okuva Bungereza, kitegeeza mufuna looni okuva Bungereza. Okitegedde bulungi nnyo. Olulimi lw'okozesa lwabwe. Parliament gye muteesezzaamu fomati yaayo ya Bungereza. Okitegedde bulungi nnyo. Mukyalina n'enguudo ze mutuuma amannya ga Bangereza nga mweziri Johnson Street, Albert Cook, Simanyani. Kitegeeza gwe kennyini gwe musiru atategeera. Kubanga byogera mwagaana okulonda olulimi lw'eggwanga, eggwanga lirina okubeerako nga li independent. Kati kitegeeza oli musiru gwe nkuvuddeko. Sigenda kuwaako. Tekabadde akalowoozo kaalo katugende mu kikula ekyo. Mujja kitegeera anti mwagamba pulezidenti agenda kuyimba buyimbi, kati ebyavudde mu kuyimba ate n'ebira bijja mu gw'omunana waliwo bijja, bijja kuba binene nnyo. Ekiggulano kikyaliro gyala kiweereza buli munnayuganda gy'oli kansitudenti kinaakunyumira. Ekiggulano kikyaliro ngenda kijja mu lugero olugamba nti obulamu mutuba bw'otabuwembera tobufunako kyamakulu. Obulamu mutuba bw'otabuwembera toddamu gufunako kyamakulu. Lwaki obulamu mutuba? Mwenna bakaddugala bannange naddala Abaganda ne Bannayuganda mwenna, omuti omutuba mugumanyi nnyo. Katonda yagutuwanga gwe muti gwe twajjangako engoye zaffe ez'obuwangwa.
zetu itembugo era bajajja fe na fezetu achusi chatu nyumiro zambara ne omutuko ogwo buguva ko olugoyi olugoyi balukola batya luvaako lutya omutuko ogwo lwetwandiyise eddiba lyagwo bakola olubugo omutendera mu bayita okujjako olususu lw'omutuba bakuyita kusuubula nti tuninze kusuubula mutuba kati si kuno okusuubula nti wagenze kusuubula ndibota ngatto oba ngenze kusuubula mpota nedda olwo bakuyita kusuubula mutuba oba kwe kulinga okugujjako olususu olwo ne tukola olubugo oba ne tukomaga olubugo kati bw'omala okusuubula omutuba ogwo bw'oba oyagala omutuba oguddemu okuwa olugoye olulungi era mbudde obulungi oddamu n'owembera omutuba ogwo bulungi nnyo osobola okukozesa obusa bw'ente n'ogusiiga gwonna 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 wojja eddiba eryo n'osibako ekireka obuzibu oluganda lunene nnyo ekireka atakimanyi nakyo kankikunnyonnyole ekitooke okiraba endagala oziraba nti endagala ziva mu kitooke ekyo nga za kiragala ne bwe zigenda zikulirira zitandika okumyukirira bwe ziva mu kumyukirira zifuuka essanja kati kye bayita ekireka lwe lwolulagala olutandise okuyingira okuva mu kkala eya kyenvu nga luyingira okugenda okufuuka essanja kati oddira olulagala olwo n'ozisala n'ogenda ng'olwetolooza ku mutuba ogwo gwennyini gwennyini ng'ogusiba bulungi nnyo ng'omaze okuteekako obusa oba otaddeko obukutiya obw'obuso nga bw'osibyeko ng'otaddeko obuyinza n'okukozesa ettaka n'ogusiba bulungi nnyo n'oteekako ebireka ebyo okubayita okuwembera omutuba olyokoddemu obufune lwaki mba wadde ekigulaluji kino gwe muntu akeera ku makya n'ofuluma n'ogenda n'okola naye n'otafunayo kadde nakamu kawumbuzaako obulamu bwo okulya ku ssente ng'okimanyi nti gwe yinini muganda nga ali ewaka ali mu diaspora omusajja omu yayimba akayimba n'agamba nti baana bange mujjanga ne mulya nti bwe ndivaawo mulikomba endagala naye naabwe njala kugamba mu biseera byomala ng'okola omuzina gukkuba enkuba ekkuba ovuga booda ovuga takisi funayo akaseera oli ku ssente zo kubanga gweyinini ebintu byonna by'okoleredde ebbanga olunaku lw'ozikira omuntu atayogera naawe yajja okusooka okujja okuyingira okulanga bwe banaaza omulambo guno ogusiba bakuteekeyo atandike okubuuza ebyapa webiri endagaano n'ensimbi ze walese ku akawunti naye ng'abadde takufaako kati njala kugamba mu bintu byonna by'okola funayo akadde ogenda olye ku ssente z'okuba gweyingini bw'onooyabika buli kimu ogenda kire kuno ku site tuna kye tutwala naye gwe n'okolanga akalogwe nga n'akalogwe bakawa omuddo nga ne weerumya nga bwewerumisizaako olufu bagenda bitunda obulamu tuba bw'otaguwembera toddamu gufunako funa akaseera olye ku nsingizo kigulalo kikiwudde njala tusimbula evidiyo vidiyo lero njagala tugikwata empola bw'omanyi nti gubongo bwobutono vidiyo newandibadde ogivaako n'ogisa ku mitimbagano emirala njagala munkwate bulungi buli kigambo kye ŋŋenda okwogera njagala mukikwate bulungi ŋŋenda kusooka kuyisa obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka abaagala owa ddiini saava n'ebyobufuzi munninde nga mmaze okukola wakati wa vidiyo eno ndyoke mbasunsulire bulimbwa atusooke tugende ku vidiyo eyatuleese kati katandisa nkimanyi bulungi bwenna abaganda n'abatali baganda nga mwagala Ssaabasajja Kabaka buli lwe tuba tuli ku mukolo ogwa Buganda n'ogwa Uganda bakuba ekitiibwa kya Buganda ekitiibwa kya Buganda waliwo akanyomero wekituuka ne kigamba nti abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja baffe abaatusooka abaafiirira ensi yaffe Buganda buli muntu yenna akawaayira ako akamanyi lwaki akawaayira ako tekaliimu wasanya kalo kyali sipita Mayiga lwaki tekaliimu Baamasaza lwaki tekaliimu Mulangira lwaki tekaliimu Mumbejja lwaki kalimu abaana ba leero abaana ba leero be Baganda mumpulira bulungi nnyo mukanyomerako oba mukatunnumbaako
nti abaana baleero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajjaffe abaatusooka abawalwalira ensi yaffe. Awo tebayimbawo Ssemakookiro, tebayimbawo Jjunju, tebayimbawo Nnaabagereka, tebayimbawo Charles Peter Mayiga, tebayimbawo Wasaza, tebayimbawo Wagombolola, bayimbawo gwe Omuganda. Bw'osanga omuntu yenna agamba nti waakyogera ku nsonga za Kabaka, nababuulira ekigambo kye bayita ensuule, oyo Muganda wa wiiki bbiri, mu Luzungu tuyita Baganda Link oba Muganda Link. Okitegedde? Oli wakugamba nti lwaki obuuza Ssaabasajja Kabaka gy'ali? Oyo si Muganda, Muganda wa njokyo era aliko ekibuuzo. Mugambe bugambe mu luyimba lwa Buganda oba mu kitiibwa kya Buganda mulimu akawaayiro akagamba abaana baleero katulwana okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajjaffe abaatusooka abaalwalirira ensi yaffe. Temuliimu Jjunju, temuliimu Ssemakookiro, temuliimu Ssanga lya Mbogo, temuliimu Nnaabagereka, temuliimu Baamasaza, temuliimu Baamagombolola, temuliimu Wassanya Karoli Charles Peter Mayiga. Mukitegedde bulungi? Baali bategeeza gwe Muganda era nga ky'okola kyekiri mu kitiibwa kya Buganda. Tebaayo n'omu akubuzaabuza. Tugenda maaso ensonga endala. Tukimanyi bulungi nnyo nti abantu bangi baagala okwefuula Abaganda nga si Baganda. Tukimanyi bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka katugamba nti abantu bangi abaagala abalowooza nti balumirwa nnyo Obuganda kumbe be bafuuwa nnyo Obuganda busaanewo awo nabo gye bali. Mulwanye entalo okujja Ssaabasajja Kabaka gye bali bamuzisa omutuusa olwaleero, mukyazirwanula mukyazirwana. Ebyafaayo biddiringana bitya? Mu biseera gye byayita nga nange siri mu butuze, n'abamanyi ebyafaayo mukimanyi bulungi nnyo nti mu Bwakabaka abalangira battanga abalangira bannaabwe nga beegwanyiza okufuuka Bakabaka. Ekyo mukimanyi. Nga bye bayambibwako bannyinaabwe abambejja okuggyawo Kabaka. Ekyo nakyo mukimanyi. Bakatikkiro beetabanga mu bikolwa eby'okuggyangawo Bakabaka mukimanyi. N'abalangira bennyini beetabanga mu bikolwa eby'okwekobaana okuggyawo Kabaka. Ekyo nakyo mukimanyi. Kati njala kugamba, tebaayo muntu n'omu akugamba nti akulemesa okwogera ku nsonga Ssaabasajja Kabaka kubanga ebyafaayo ne mbaga si mu Buganda, mu Bwakabaka bw'ensi zonna ezisinga obungi. Abalangira battanga abalangira bannaabwe be basuubira ne bagenda kulya Nnamulondo. Olaba kibeerawo mu famire, omuzadde n'awandiika ekiraamo kye ne bakiringizamu ne bategeera ani agenda okusika. Wallahi bamukolera buli kyonna kye basaana ne bamuggyawo, eddaame lisigala nga kkalu. Kati bwe kibanga naffe mu bakopi tulwalira mmalaame ne tutta bannaffe bwe tumenti bagenda kusika ate ku Bwakabaka ate nga mukimanyi bulungi nnyo. Kati njala bagamba ne bw'owulira omulangira simanyi mwana wa Mutesa ng'ayogedde eyo nsobi, Obuganda bwalambikibwa mu ssemateeka atali muwandiike nti obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka buyimiriddewo ku Baganda, si ku Balangira, si ku Bambejja, si ku Nnaabagereka, si ku Katikkiro. Buyimiriddewo ku Baganda. Naye ate singa Ssaabasajja Kabaka akyali wakasujja avunaanyizibwa okubuulira Baganda n'okuteekerateekera Ssaabasajja Kabaka okula nti akyaliwo akasujja n'assuuka bulungi ye jjajjaffe Kasujju Lubinga, si Wassanya Charles Peter Mayiga w'Omulangira n'Omumbejja. Mumpulidde bulungi nnyo? Kati olitaddawo n'akubuzaabuza mu ate Ssemajjunju yayogedde nno? Talina mukwo yonna wayimirira kuyimirira kwogera. Njagala ombuulire Jjunju mu Amerika gy'ali gye baamutadde ku mikolo gy'akatabaazi gya Ssemwayi Mayiga gye yamusindiseeko. Amaze ebbanga ki nga talaba kitaawe? Njagala ombuulire Jjunju gye yagenze ku mikolo gya Ssemwayi Ssemwayi gye yategese egiri mu Amerika esimye Buganda omusimye Buganda egyo emikolo gya Mayiga ng'ayita mu Ssemwayi bategese emikolo egyo. Omubuuzi amaze ebbanga ki nga talaba kitaawe era alina obuyinza okwogera ku kitaawe? Tabulina. Kankudde mu ggobo yagala kutegeera. Bw'abanga oli Ssemaka olina amakaago gwe n'omwa mbadde nga nti ggobo olina amakaago, omwana we yalina okusaba olukusa okukyaza abagenyi.
bwabanga agati mulene nnyo okusinga gwe lwaki akusobola okusa okukyaza abagenyi njala mutegeere ekigambo kimu nti obuganda buli matigga olw'abantu abatamanyi bulombolombo nanono nga tesijja bbaniya kubanga abayita abaganda bangi nga tesi baganda kati mbale mulina kyemwagala kyemwagala okuwulira kansooke mbazanyira akatambi kano omanyi nabagamba nti enkima gyekoma okulinnya omuti gyekoma munnange okwolesa obwerere bwayo omuganda yenna akatambi Museveni ke yayogera nti kaka sigenda bbalu isaayo kaka Now, if you hear a Muganda talking Fungabaganda, you know he is an enemy of Baganda, number one. And secondly, an enemy of Uganda and an enemy of Africa. And we shall crush those enemies as we have done in the past. Boli o Muganda ngagamba ati Fungabaganda ngabaganda. Mulabe wa Uganda, era mulabe wa Uganda, mulabe wa Africa. Tujja mukolako nga bwe tubadde tumukolako ebbanga eriyise era ng'omuganda n'ogamba nti okyali awo otudde owuliriza wasanyuka olutya sipiika bayigasalo gamulenge nyana akabinja k'abaganda beyita baganda bawiica bbiri mba nkusaasidde eyo ka statement ekumala okutegeera kikyoliko omuganda tetugenda kuwaawo njala muntu agingire abantu mubasabye bataagingira tulyoke tusimbule vidiyo eno buli mu agenda kutya omukulu ono mu katambi kano nabagamba nti enkima gyekoma okulinnya omuti gyekoma okwolesa obwerere bwayo omukulu ono yayogedde bw'ati akatambi kano mwakawulidde naye mwate temunnakawulirako wa njala mukawulire bulungi nnyo mulyoke mutegete bagana musajja si muganda Kabaka eyitaani eyeyita kitaffe kansooke nzireko na wano bulungi nnyo bulungi nnyo nakano mukawule bulungi nnyo abaaleeta enjogera ya kusabusajja kabaka awangaale baali nnono abaaleeta engombo ya Ssaabasajja Kabaka awangaale baali nnono ennono bantu bulombolombo bikolwa abaaleeta engombo Ssaabasajja Kabaka awangaale baali nnono mbagamba nti buli muntu wuliriza ebigambo bino ng'oyagala okumanya akabana akatuufu njagala owulirize ebigambo kali akasoose nti kabaka eyita kitaffe owulire na kano keŋŋenda okubaddiramu olyoka omanya akabana akatuufu mulye bulungi nnyo abaaleeta enjogera ya Ssaabasajja Kabaka awangaale baali nnono kabaka Kintu bwe yamala okutereeza bino byetutambuliramu leero n'agenda okuyigga teyadda eyali nabo ne batayogera baagamba kugamba Kintu abuze abamu bagamba baamuttirayo abalala nti ensolo ze zamutta ng'ayigga naye olw'okuba baatya nnyo baagamba kugambi Ssaabasajja Kabaka awangaale abajeryemu bali baleme kulowooza nti Buganda ekuddemu omutawaana gyekya abaaleeta engombo egamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale baali nnono mu Buganda tetulina bantu bayita baali nnono tulina Baganda abaganda bayimiriddewo ku bulombolombo n'ennono ennono si bantu ennono bikolwa ssaako obulombolombo ate era mu Buganda tesobola kugamba muntu awangaale ng'akisizza omukono mu ngabo naddala nga mutanda tetugamba muntu kabeere muntu wo ng'afudde nga si Ssaabasajja Kabaka tasobola muganda nti awangaala awangaalirewa tosobola kugamba muntu wo ng'afudde taata we afudde ntaata munnange wangaala no
omutanda Ssaabasajja Kabaka awangaala ng'atudde ku Nnamulondo. Kyovula nti bw'akisa omukono ffe kwe tuyita okufa, tumuyita Ssekabaka. Tumuyita Ssekabaka kubanga baakisiza omukono mu ngabo, era tugamba nti awangaale. Teri muntu mula, teri mufu awangaala. Teri mufu akola ki? Awangaala. Omwami ono kyakola bakiyita reverse psychology. Mu kuteekateeka kwali mu kuteekateeka Abaganda ku kiki ekijja. Ali mu kukola, omanyi buno obusajja bwasoma Soviet Union politics. Mwenna batamanyi Soviet Union politics, ye politics Museveni gwazanya Mayiga gwazanya. Bakuteekateeka nga tebannakola kintu, kigenda okugwa nga bamaze okuteekateeka. Otukoga. Twakimanya. Kijja kubeerawo. Twalikyakola. Oyo Soviet Union politics Museveni gwazanya ne Mayiga gwabazanya ali mu kubateekateeka. Yesu gwonaki ayogera ebigambo ekyo. Naye ekiri atabaala kyekiri anaasigadde. Sijja kuleekaana nnyo na musajja ono olw'ensonga mulina kye mwagala okuwulira. Kyekirwa. Bwe nnajja ne mbagamba nti omutanda yakyala ewa Kasujja ng'ennaku z'omwezi 21, omwezi guli oguwedde. Tewali mmengo yavaayo n'ayogera bimu yashirika mpaka ng'emisinde gikozeeki gituuse. Olw'omukaaga lwe yajja n'agaati Ssaabasajja Kabaka taliiwo. Ne nzija ne mbasanjira akatambi kange ne mbaga nti aluno abalimba balina enteekateeka. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda buli mwaka abeera ne programu enteeketeeke ey'okusiima alabikeko eri abantu be. Programu zino zimanyikiddwa bulungi nnyo. Esooka ng'aggalawo omwaka mu 2016 Ssaabasajja Kabaka lyalabikako. Ku mazaalibwa ge ku misinde gy'omwakeera okudduka egitali gya Kabaka egyali gya Mayiga lyalabikako. Masaza kaapu mu kumuggalawo omwaka guli teyalabikako. Leero bwe tubadde nga wasanyagulawo empiira gy'ebika by'Abaganda Ssaabasajja Kabaka teyasiima kulabikako olw'ensonga nti bali balina mission. Omukulu ono mu katambi kamu yagamba nti kati nze sisobola kuleekaana n'abaana abasajja nga nze nsobola okusinziira gye nsinzidde ne nsobola okuyita abantu 10,000 ne bajja. Naye kiki ekyatuuka ku masaza ku kugula ebika by'Abaganda 10,000 gyalagawa? Mayiga abantu tebakwagala nga ggwe baagala Ssaabasajja Kabaka, nyongera okujjukiza, so si ggwe baagala Ssaabasajja Kabaka. N'olwekyo ku myaka manyiiro akasumagiza eyeyalira tewuyita ky'otali, twagala Ssaabasajja Kabaka. Kasooke mbazzeeko emabega ekigenda okussa Ssaabasajja Kabaka nga bagenda omotta be bano wano wammanga bakuliwa Yoseri Kibahabulu wano tebayisibwa mutabani wa Karekyezi Siyata Muzeze n'ensanga bisibi Museveni mutabani wa Muhoozi Kanyirugaba Janet Kemba Bazzi Wasanya Kalulu Charles Peter Mayiga John Katende Douglas Mukiibi Apuli David Wasajja Sara Kagere muwala wa Peter Muliira Agnes Nalunga muwala wa Lusimbi Mpanga saako ne bba waabwe gwenjo babuulirako. Ekigenda omussa Ssaabasajja Kabaka kyekirwa. Ssaabasajja Kabaka ebintu bingi byadde baamukweka bana basajja ne bagabana ettaka lya Buganda na mukimu ne batayagala kufiirwa ate nga bamuyitako empalana Kasiggu. Mujjukira bulungi nnyo nti nga bwe mbategeeza wali nti ng'atandika vidiyo eno nti Bwakabaka obw'enjawulo okwetoola ensi yonna, abalangira batta balangira bannaabwe era abalangira batta bakabaka abaliko n'ebyobufuzi abafuzi bazze batta bannaabwe nga n'ekyokulaba Uganda fiyo takkojjaawo, so si kipya kati buli mwakitegeere. Bw'oli omulanga bamukozesa okwogera ebigo byayogera eba bamutegese siteti bamutegese, so si Kabaka obuvunaanyizibwa bw'Abaganda era tebakusiriwaza.
kati omukulu John Katende ye master planner okusanya Ssaabasajja Kabaka era nga otwogere essaawa ze batuuza meeting ku meeting okulaga Ssaabasajja Kabaka tadda mujjukire nti waliwo ebyafaayo byetwagala biddiriŋŋane nga ffe weetuli abaana ba Buganda Ssekabaka Daudi Chwa yakisiza omukono ebweru w'eggwanga oba ebweru wa Buganda Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa na ye yakisiza omukono ebweru w'eggwanga lya Uganda oba ebweru w'eggwanga lya bajjajjaabwe erya Buganda na kino bwe batyo bwe bagala okikola nti n'omuzzukulu na ye akisiza omukono ebweru w'eggwanga bo bagabane emaali na buli kimu kisaane ono we bakyagala manyi okukola video zino si nyangu za kuluka information ng'ogijja mu ngalabi yeeno bweti ngetambula nga bwino ntoza mutegedde bulungi nnyo mutaga ngesidini saava wendaga nkyaliwo wendaga ntoza mutegedde bulungi nnyo najja ne mbakubira omulago obutakula mbaga nti Ssaabasajja Kabaka yawambibwa wabula saabagamba nti bamuwambye bamututte mu kifo gundi bagundi bagundi ebiseera ebisinga mukye tuyita intelligence n'okwongera okufuna information eddako neddako towaayo kikumi ku kikumi ku information eyo kubanga oba ow'omulabe wo okwetegekera ki ekiddako nkiddamu bwennajja ne baga nti Ssaabasajja Kabaka awambiddwa saabawa byonna kubanga nanga omulabe muwa obudde akole buli kyayagala nga mulaba information emungi sigaza nga njagala kumanya kikyazaako mba mbategeezeza kye mba mbategeeza nga ngoberera saako bulya nti bamututte wano bamutadde wali omutadde wali omutadde no kubanga nze sisitimu yange ne intelligence yange si wa mulabe chance kwetereeza no sikikola kati video etandise kavudde kwanjula tebaayo omuntu yenna kugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali mu America ekyo kifu tebaayo omuntu yenna kugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali Bugirimaani ekyo kifu tebaayo omuntu akugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali Bungereza ekyo kifu bwefufulufu nkiddemu tebaayo akugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali mu America tebaayo akugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali mu Germany nti ali Bungereza nedda Ssaabasajja Kabaka Magulu Nyondo bwe yawambibwa yatwalibwa ku lukalu lwa Africa mu ssaawa zino we sigenda bawa nsi na kifo waali kubanga nze omulabe ntambula naye reference njazire newe tuwali mu International Criminal Court obanga tuli mu kooti y'ensi yonna reference njazireeta naye njala tegeeza abaganda mwenna Ssaabasajja Kabaka yawambibwa n'atwalibwa wakati w'omu Central Africa ne mu Southern Africa Central Africa ne mu Southern Africa ne buli kimu ekitambula tukimanyi ekigenda maaso era tali ku bujjanjabi bamuwamba akomawo tafuna kuba talina musawo ku lukalu lwa Africa bano gye bamuwa okumutwala kati gwe alina obwongo olw'omutwe ogukola osobola okukozesa intelligence yo n'abaganda abali mu security okubuulira Central Africa ne Southern Africa golondewo naye nga ffe tumanyi lwakuba nti twagala kuwa information 100% kuwa mulabe waffe kuddamu okwetegeka kukola kyalina kukola so Peter Mayiga John Katende Agnes Nabaloga Ssemwayi Iso Muhoozi Museveni we know each and everything ekisookera ddala mu meeting eyatudde olunaku lwa jjo mu maka ago mukulu John Katende nannyini Ebbons yabaddemu mukulu gwe bayita Mpanga erimu John Katende kennyini Peter Mayiga Douglas Mchibi David Wasajja Apuli
Sara Kagere Agnes Nalonga. Mwabadde ku ttaka hiyo ebuyenga maka ga Katende. Mu meeting eno mwagambye temumanyi butya omuzimu gwalumye gye kujja information. Era ndowooza mwakyogedde bulungi nnyo kubanga nange kennyini seemanyi. Naye nabagamba nti mwabatali Baganda kijja batwali obudde n'abeeyita Baganda okumanya nti Omuganda mpisa na bulombolombo na nnono. Era ne mbagamba enkweze mukulu kusaanyawo Kabaka ne Bwakabaka. N'Abanyarwanda be mukukuta nabo nabo batayi information nakyo mukimanyi. Ebisigadde bireeta byokka. Ne mutuuka n'ogamba nti alumbyalika alina omwana wa Kabaka gw'akwana. Mukulu John Katende, njala kugamba musajja mukulu, myaka gikubidde akatambaala. Sikyakwana tebankwana. Sikyakwana tebankwana, nze akaliyeko ku kaafa tekaliiwo, ky'omanya. Ekyokubiri. Nze si nze muntu asobola okuyimirira mu bigere ebyange ne neesimba mu bwenyi bw'omumbejja nti mutokota tekisoboka kuba simumanyi na bamanya. Tovula nti mba ntandika vidiyo zino nsooka kubuuza ku bannayuganda abalangira n'abambejja basavani bannaba kubanga mbawa ekitimba kati ggwe bw'ogamba tisimanyi nnyo omwana wa Kabaka akumukubye kafu muli kacya kitegedde bulungi nnyo era omweriko. Mwena mwakiriza bulungi nnyo nti mwagala gavumenti ya Yosiri eyongereyo abatujju bagende bakole kye bakola kyonna okulanga bamaliriza Ssaabasajja Kabaka. Temwagala dde waka kubanga mukimanyi waddire waka kigenda kubeera miwuwu ekyo nga muli mu miitingi eri ku ttaka hiri omuyenja. Ndowooza mwasindiseeko n'omuntu omu amannya ge ye Pawulo ajje kuwa ne Butuluki ano. Mwasindiseko n'omuntu omu wano Pawulo ajjeko wano Butuluki anoonye muzzukulu wa Lumbuyo n'ayogera mukole kye mukola kyonna njala mbagamba gwe gwe mwasindise nga mumwewulira bw'abanga njagala agende ku polisi yonna ennene mu Istanbul mu kibuga ttako bagende ku Mr. Fatanafe ajja kunfuna naye kitali ekyo mwegendereze. Abaganda abeetaba mukutta Ssekabaka Daudi Chwa, Abaganda abeetaba mukutta Ssekabaka Muteesa, famire zammwe tuzimanyi era nammwe Abaganda abeetabye mukutta kwagala okutta mwana wa Muteesa Mutebi. Nze ngamba mwabattanga lulimi nga information tesobola kutambula kati kijja kuba kizibu nnyo kubanga twagala kutegeeza Baganda ki ekigenda maaso ku ssaawa zino. Mu meeting eyo mwasindise Pawulo musaasidde kuba gwanoonya tabumanyi gwoyinza okubondaa ku vidiyo kunoza nti olaba yoayogera essaawa zino naye nkusaasidde ekyo tukivuddeko genda mu maaso ng'onoonya ojja kunfuna. Mayiga mu meeting eyo yagambye tugenda kukola kyonna ekisoboka nga tetwagala kukola nsobi yonna tujja omwami ono kubanga takyali wa mugaso kubanga bw'ogamba tumwongere wafune treatment tubanga abeekuba eggoolo tumwetaaga mu ngeri yonna nga mufu kubanga olredi ye mufu atambula bigambo bya Mayiga ngakkaatiriza ebigambo bya Mukama we. Namugamba kijja kuba kyangu nnyo okuteekako empologoma entuli kya Ssemakookiro mu musigale nga mutwala ebibugagga bya Buganda nga byagala naye akali amaggwa ke kagamanya enkyusa. Naye munaakozesa ebigambo ebikaawufu ng'omususa okugezaako okutiisa okukanga
mujja kwekanga mweke nyini mwekanze. Okutiisa sibikolwa, wabula okutiisa wabutiitinzi. Abaganda baagala Ssaabasajja Kabaka. Abaganda tuli mukungu baga. Buli muntu yenna amanyi nti olina ekika kye weddira. Yessaawa ozire buli mupiira gw'ekika gwo togenda yekobe musambi kobe muwagizi. Muzire emipiira gy'ebika, muzire emipiira gy'amasaza, muzire emikolo gya Bulange, muzire emikolo gya Kabaka gyonna egitekebwa Kabaka taliiwo. Saawa yakwesiba bimyu, saawa yakwesiba mbogo, saawa yakwekalakaasa. Buli muntu yenna azannyira mu Bwakabaka bwa Buganda n'obuwangwa nene n'obwo ogenda kuleeta obuzibu. Mayigo kali adda kaddadde envunyogirira mu katiko naye ekulinze. Emmundu ezikwewaza era ze zewazanga n'enguli Obote. Ojja kumbuuza olwaleero Obote yafa nga ne Muteesa gwe yatta, lwaki Abaganda bakyawala n'Obote ng'ate gwe bamuwaladdako yafa dda? Ojja kukitegeera ku Mayiga. Abaganda bakyawala n'Obote omugenzi ng'ate gwe bamuwalanirako Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa yafa gwe yatta. Naye yafa kandi batwalekerawo okuwalana. Naye otto guno omulembe ogulina essimu nga gutegeera gwogera information, ne bw'onoofungula obwengula bwo n'obulaga Obuganda tolina ky'ogenda kukyusa. Saawa y'Abaganda kwesiba bimyu, saawa yakwesiba mbugo, teri kintu ki. Buli muntu yenna yeetaba ku mukono oguliko ekintu kya Buganda, oba olidde mu Buganda olukwe, oba oli mu Amerika, oba oli mu Bungereza, oba oli Uganda, oba oli ludda wa, oba olidde mu Buganda olukwe. Bano ekibasaanyawo musajja mu lulufu nakwagala kusaanya Obuganda. Naye njongera okujjukiza Mayiga ne Museveni, naawe Omuganda ali eyo okujjukiza. Okuva lwewaŋŋangusa Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa nawanga okukkira e Bungereza, ne bwangusa Ssekabaka Daudi Chwa, buli mukulembeze yenna abadde ajja okufutubbala mu Buganda abadde asanya Obuganda, naye Omuganda tayiga. Nakati olwalira essaawa zino kituli kubasanya Omuganda. Obote kenyini yasanya Omuganda na katira basanya Omuganda. Omuganda atayiga wabaki? Omuganda atayiga wabaki? Naawe awangalira mu Buganda wagula ettaka teri akugobye, toyiga lwaki basanya Omuganda yakusenza, lwaki toyiga? Kino kibagamba Mayiga, Obuganda mpisa, Obuganda mulombolombo na nnono. Tolina ky'osobola kukola, ne bw'onookikola ojja kuba weekolidde akabazzeko. Ne bw'onoogenda Sumbawanga, n'ogenda Luddawa, n'otambula ng'oli bwereere, n'ologa n'okola buli kimu, omala biseera ng'anyiigira mu nzikiza kubanga tolina ky'ogenda kukola. Kale ye osobola omusaanyaawo, tosobola kusaanyaawo Baganda. Ye osobola omusaanyaawo, tosobola kusaanyaawo Baganda. Naye ate Omuganda awalana, n'ekiwunya batakyakiwulira nga wakuwalana. So bategeezezza bantu baagala Ssaabasajja kudda nga mulamu, kubanga jjukira yabadde ava wa Kasujja obaamuwambidde ne bamutwala gye bamukusiriza. Nze buli kimu nkirina details nzirina, naye mbaga ettowa mulabewo budde kumanya kiki kyonna kyolina ku information yonna gy'olina. Towa mulabe budde kyobula nze lwa nkola vidiyo zange, nkola vidiyo nga naali museemu ayiwa mu SMC agandi yono nvubuka kiki, kubanga mba mmanyi the moment kasita nkuwa full details ya information ogenda kukyusa. Kati nze mba njagala nkusiba akalipo nkugambye gw'ayagala okumanya Ssaabasajja Kabaka gye baamuwambira bamutwala. Kebera mu Southern Central Africa ojja mufuna, naye nga bamusibye bamukola buli kye baagala kubanga tebaagala dde Buganda. Naye okwekalakaasa kwammwe nga mwekalakaasa mugenda ku magombola, mugende Mmengo, mwambadde embugo, munoonye Mayiga ne famire n'abantu baabwe, kijja kuba kimaze guli mukamu ki. Mukibya mukitegedde bulungi nnyo eyo embeera eriwo olwaleero mu Buganda. Buli Muganda yenna nayagaliza Buganda saawa yakwekalakaasa, oli takutiisa. Zirwakuba nti munne siina kata, nandibadde nalazambalidde nnaku mugongo.
Yume nandi isa mwuru Indian Ocean nandi tuuse. Teba ayo Muganda wa wichi bili ya kutisa tisa. Kubanga teba manyi. Chichi Omuganda chari teba manyi mitende na buvuna njizi Omuganda wa itamu kufuka Muganda. Kubanga bote baruma. Teri mwenyalwanda yita Muganda agenda kuruma ngo Muganda busanyewo. Teri ye yita mwenyalwanda Muganda agenda kuruma ngo wakujieke taka kubanga. Bobi bali mchintu echo. Omusajja Mayiga mwenyalwanda futu badde mengo. Ali mukudda kuledi ayogera ngeya ya noba. Ayogera buli kyayagala nga atiisa tiisa akanga kanga ne bono oyogera oluzungu n'olubala mu sefuliya ekyobusiru kyolina era kye kimu kyeŋŋamina olikulisa obole ogamba nti oli muganda oba oli munnayuganda ne mulimwa n'okufuna olulimi lw'eggwanga olwogerwamu oluteesebwamu oluku luzungu ate oga nti tewakolonizinga bakongo Mayiga atuula ku tivi n'atandika okwogera eyeyita omuganda njagala mbulio katikkira obuganda ombwati eyali atandise okweyisa n'okwebulankanya ng'omukulu ono bw'atuula n'atandika okwogera ebigambo bino wammanga wanda kaprodi nze simanyi n'akabaza nyina ku sande naye ono kambwe kukuruwe chiti wa dani mulika tugende ila baza njila video bili then tugenda ku video yetu video yani yori bali ya wasajja aba abafu chukunze mwuchi manyiti mkundi kuna nadi katikilo ya finyo kukubunji kubanga katikilo sibula oteka kabataka ila sibuwa anjula abataka lai ni namba chituvatula hila mulika ni mutabani wangu yajja fono kumanya ensonga ekaluki bino byebigambo bye katikkiro leka kutuzanya kazanyi ogambye ati bweyabadde afa okujjanjabibwa natuka ku kisaawo ekyeri ne bamuzzaayo yamaze kuzirikwa n'omuyola n'omuzzaayo eri gyava kabaka wali agamba kitaliiyo ate kwotugamba kigye yazze dwaliro kigye wamutaddemu olwaleero luno lwennyini tubuulire otulage kabaka mudoboozi lye omanyige oba naawe oli muwange faaga omusajja yima gyoli yogera nti oli muwange bagganja kwogera bakwogeza kwogeza tutegeere nti naawe oli muwange naye tuli bakoovu tuli banyiivu tuwe kabaka leka kutussa otwese ennaku tuli bakoovu era tuli bakoovu ate tubakambwe tuwe kabaka olwaleero oba naawe ng'oli muwange yogera nti ndi muwange ofe ng'omusajja newe wunye alimu kwa agaro kutasaba sajia kabaka aveda mabara nga nyamu inge kubanga hivi kwa yale nyamu kati ndoza awo katuvewo mutegide information jibamu wambila jibamu kukusa jibamu tuwala mbawadde location nje musobola kunonyezaamu bisigadde mubanje Ssaabasajja Kabaka kati video egenze mu kitundu ekyokubiri mutagenge dini sava n'akabinja k'abanyampi bonna bali ku social media aboogere bitakwatagana ng'empale za Museveni kisookera ddala ngenda kusaba comrade mwenna buli akola video ng'oyagala enkyukakyuka ngenda kusaba ekigambo kimu omukulu retadi kana kiza besiye mumuleka akole emirimu gye gyonna mumuleka atambule ensi yonna please kwa bagamba ensonga zonna ezikwatagana ku FDC kiza mumuleka akole byayagala temumwogerako mumuleke ekyo kye basaba ekyokubiri omuntu gwe bayita Mathias Mpuuga Nsamba n'akabinja tumubaleke temumwogerako bakole buli kimu kyebaagala bakikole mubaleke bano ba YouTubers abali ku social media bavuma Kyagulanyi mubaleke let them be bakole buli kimu kyebaagala mubaleke kubanga okulwanyisa Kyagulanyi kuba weerwanyisiza abavuma Kyagulanyi mubaleke kuba gwe mulimu naye wavudde omwami omwajiza n'akola ekigambo n'agamba ye asobola okukyusa okusuula nuupu mu lunaku lumu naye ebigambo bino yabyogedde nga nange kennyini yali antuusizaako
ebigambo ebichamu ne mmuleka kati mukuru dini server kansubirenti video egenda kutuka kwa kuli buli omu ogenda kutia njagala musale sale video mujiteko mutimbaga nogonna obegera ne kwa lujaze ne kuseni njagala egende yo omukuru tumalaka tumalaka mbayaya akasengule nyonye ekiro jobera nti ebegete bwene kesa tagenda kola che kutuka jeranga okusokera ddala njala tegeza mu ndaba na Uganda omukuru oyo mukozi wa kitongole echa criminal intelligence unit ekikulwa ddamulira azuwero mukozi wa kitongole cha ISO ekikulwa katabazi the same time mukozi wa kitongole cha CMI oyo dindu wa sava echo mukitegedde bulungi nyo echo kusatu musajja mukolobero bwengabo mukolobero ye muntu eyetaba mu bikolwa ebyobufere ngafera abaana bagamba nti yali abatwala e Bulaya nga tayina kampuni ekola ki etwala baana n'abakolako ebikolwa ebyobufere n'abafera ekyasinze okungigula okutu bye bino bigabye yogedde mpunjaji kubanjiteke kutaka kati we mbache mwagala I can end it seriously. Mbalika bulesi. Amazima mbalika bulesi mkorebi ya mwe. Na kubobi wa ini wali kilisa mwita. Viewing the one on one na ye. Weroli manyati nese chusa. Era sobra genda ku interview za aba nebali. Batia, batatia. Aba mutia. Naba yaya abafana na batya mwe bachali mwezi sibatia kambabuli de mazima sibatia mwe yadeno na kunoro kebese kebyeje bati yoku bilikavu ne kuanjula katandese mkuru dini huwa sava kanso ken kuwa shuwa ringe oba nkuwe echisu vizo chino tolifuna oba tolitula ko bwengina bwengina Robert Kyagulanyi Ssentamu omujjemu ekigambo wadde omubuuza nti obumyubwe bwakoze kibwazadde tulikifuna kabere mukyala babiitu ngo tulisobola kutula ne mbwenyi bwenyi omubuuzi abaana babakozezaakyo bamanejiza tekiyitizimbo tekisoboka ensi etakumanyi kati kangitegeeze obuzibu bwe ekisookera ddala weetaaga osooka otwalako ekutabika bakkebere engala byo beekola bulungi Mwadi kawaita tembo nga tomanyi. Obusungu ono obusungu akujawa. Omukuru ono akoze programu nyingi omwani neyo kutchundo neyo kuwaliza mukyala kasiwukira nti yataka siwukira mwabira bulungi nnyo n'enzija ne mwanganga era bombooza gye yakoma ne video eyo tasobola kubuulira wagi yakoma ne video eyo tasobola kubuulira ekyo si kyekikulu ekikulu kyekirwa omwami ono alina ekintu kyazanya nga sinagenda ku information yennyini yennyini njagala mwotagigire famire y'omukyala gwe bayita omugenzi omugenzi eyali girlfriend we omukyala bamwita Bolin mugintagingire ne boyfriend we bajje wano tuliweka tuluwe kuntono Bolini yono dini sava omwalo nombayo mweta Bolini mchalo ono bokula nabo naba kutulokako bamumanyi bulungi nnyo omukyalo ono Bolini Bwa manyo mchalo oyo Omwami yonu wati wakulebi nitu nye Mkusoke na nana Mwanda maulile ya gasoma Kichuchitufu Agove duwa kuhuliredio Neti video manyo mu Uganda Wakubega Na mpisa ambi Niwa mkuba Nasala uyeko zese Mkweko sana sigaranga akulebi zejeji simu fere mulwadde ate mukuru materia mukwatira nsawo omwami ono
asobola kukola kembozi nga nfu katuwa kubanti abantu mba ina amanya tebagala bogira ku yeke nyini nga ataa kusindikira omuntu nga jayogira na awe njowa musajja ono nze mumanyi ne tukoze tutya okubanga programu ena jimi zomuta kuogira ku oina muka sente kati uroko watu mba chobogira ku kwa ataka sete kukamua yu programu gajivago agenza chukule mbanga okuru mba roba chagula jisenta mkola lo mwe ya soka na amu tukirirango mtu president na agano mmoja kwa interview na atandiko mkuba na amu sindikida kuna amu tukira mgamba ya gala senta mveko president na amu gamba sirina chensora kola kumusonga zo yugina kubasi zimani uluwa ndembo genda maks kubanga sina dene chikumi wa dechi kubengi sirina gendo kulecho ya gara awavu kuja no kombe sowani wavu busungu nenga wako zeke mikolobe nubo na abadaba jako sende akakodi ya kabadaba kakoze sakari vansa ekolo jenga jena kola ko blackmail propaganda bomara na kusaba sende mwogano zimua mwogano zimua nga akukara kata bendafuna obuzibu omwami na yavana akola video ngenda jiza nyake dakika zigenda kubera bili mbasumule information mugenda kutya muri coding bino bya yogera ya chipayo payo obokuwa chimina bitu ya gao kukatiliza oba chino chibaita breaking news chitwa ndi agande okuba na mawira ga Mexico etu nina kuruwa liyo atinu lukua wasava ya mchile kuwa nuku Africa Special Nema na faba mkano na ikuwebo services, Freeways Property Consultants, sisa akuna abadada kona abateka maisenti nga mpongo, African Restaurant wa mungu, Nation Ziyari, umusuni wenduwa. Tetuke na kuwa huo chenja galo kubateleza chilichimu, after confirmed exclusive information, confirmed exclusive information from our sources. Fred, Kajubi, Nunguye. Abanti kwa mani na kemiko ali. Ali mu Uganda. Yango wetuwa kere kwa kukwesa wa zino. Nemi chige izo kubanyi etandis. Etandis. Kufanyi maruko kumukunya. Changai ila wanumukua ngiri ya Uganda. Awasatia. Yawasari. Kwa mtu wala kena sika ni. Na jini senti. The man of all seasons. Jeno. Sari msari akandwa nao kutuogele lukute kuno saga na mucha mkirirenyo na yemba huli techechi uo kutuogele ya hati bali mkulitinga TMC bagesi kena kuzanya vili kumana jibate ndendi sana sava yomorumba ni mboleka kulebole kasasiyo na kwa yagara na jana akula echinchichi mungu madamu zena ze trigger neba mbeba pari mitiba nubu netumuleka na akula mchaya gana na ye abadai ni echintu cha akula nga afuna mbeba pari ya mitinaba wensi mbili mambegira information kuma mpari ya mitinaba ya nubu wajimu wana jana ayogera era mkatambi kama wawudenga ayogera ne edi mutwe nga muisa ngoro gayu ya yogede kufutso yomu kwe sara kundamu kwa mwabiliki ya pliku wanda mbaga ambanda nga yomu kwa sources na abalala abadeba mbegera kati YouTube ya dako na gazo vayi nzo mwito mwa sede sede zitali wanzo ya kwa propaganda ni mwoleka wichi nga bina mwoni nga mwoga tudamuno urumba kwa ukurumba mtu ye nako na programu za tudamu kurumba mtu wa chuka ni chuka jireketu urumba chagula nina waka ni mwoga amba weso nyo chagula nja kuwa yanga wakata wagambi osoro kusura nupu kwa mtu omu Mani goteka msingo sose na uzimbi la awana kwenye nyumba nilandilo ni nyumba sasura both wosura ni wokorira kiwa ndisosokora kuwanga tunja chisokora ni chokubi mboga mato gena sula nopu onyeti sisa kumutuwe kumenya uwe pangisa mungu yoto genda chisula kia wajita andika danga ya kata andika mugana wa inacho usumula kukora just ama jani kuoteka kuchaya amaji giga kubuza abu zirega kuambaze galubi na uza jotegira ni yuku tegira kutono nyo kende za majani kare tukenda kuwayo omukuru ono
dini sava ogame nti oyagala kusula nupu ngera okozesa abantu bali mu nupu akwa information kati nange ngenda kulaga olwaleero tika kampuni kaka TNT gano ge mazike kubanga si mazima program yono jayita TNT ge mazima bajita TNT ge mazike si mazima kati program yono kampuni ya TNT ge mazike njagala nkulagire ko lwendi ngenda jikubanji sule utuvira ku video ngo tate mate mamuntu gwono omanya ati na obadde okozesa banupu kubega babege bakuletere naye ngenda kukozesa bako mumo namanya ebiddako eddagala ly'omuliro ubeera muki omukulu ono mu information gye mugenda okuwuliriza teri maloboozi gange kati nga bwe yaga nti ayinasu asobola okukolako vuyo okusuula nupu naye kakoleka akavuyo kakoleka akavuyo kitegeere Deka soke mboko priyambo. Omukulu ono omwana gwe naba postingi lunaku lwajjo yamukwana n'amusigula okuva ku maka ga bbaawe omuwala ono ne bafuuka omwami n'omukyala omwami omukyala n'investinga ssente mu bizinesi za ddiini n'atuuka okubanja ssente ddiini agana osasula ssente ddiini ekyavaamu n'akwata omuwala ono n'amutta n'amutwala amuvuga n'amutwala ewaabwe ng'omuwala ali lubuto bwa myezi musanvu nga ne famire etetegedde nga tewaliwo ne postmortem buli kimu nga siteeti yemuyambako kati nze nga bwe ŋŋamba nti ze bampita kemiko ali saagala biteredde kati naffe katukwabye ebisigadde muli neebaza buli muntu kwata essimu yo njagala muwulire ebintu bino mugenda kutya emitima gy'abasajja bano gwa rutinkudde ku lunaku olw'essande ku ssaawa 8:00 nali nva naku kyaki ngenda okuzzaako essimu nga ndabako ebifaananyi bye ekifaananyi ekimu nga ali wakati mu kkubo kyekifaananyi kya accidenti then ekifaananyi ekyokubiri ngaakiraga ali mu yali mu mochare kuba kyali kiraga nti kyamisana ngera bamubisa esuuka kukoma mu kifuba ng'ekifaananyi kisooka kiraga nti kyakiro naye nga kiraga nti kyali ali wakati mu kkubo emmotoka ng'emukubye yali alaga nti avuddemu omusaayi mu nnyindo naye nga talina kiwundu kyonna ng'avuddemu omusaayi mu nnyindo naye nga talina kiwundu kyonna kwe kusoma meseji ezo ezaali ziwerekera ekifaananyi ekyo ebifaananyi ebyo ebibiri omuntu eyali abimpeereza era ng'ambuulira nti Bori Bazaire yali afudde ng'afiridde mu kabenje nti emmotoka yamutomera n'afiirawo mbulaga ebifaananyi ebyo byampeereza naye ku lunaku olw'omukaaga zaali 11 nayogera ne Bori Bazaire twachatinga ku WhatsApp chachi teyali nene nnyo tetwayogerera bbanga ddene naye twakoma okwogera essaawa nzijjukira zaali 11:46 bwe twakoma okwogera yanaŋŋamba tuli bulungi tetulina ttabu tetulina buzibu bwonna kati enkera 8:00 n'ekitundu ez'emisana wefunira amawulire ago omuntu eyabika Bovini nti afudde yali geero wa saava ye yalangirira ye yabureekinga amawulire ago era yeyafuluma ebifaananyi ebyo ebibiri ekimu nga agangalemye mu kkubo wakati wagamba nti weyafunira akisidenti ekyokubiri nga kyamugwanika era nga kikulaga kiina layiti bulungi kyali kifaananyi kya misana bwe yali afulumya ebifaananyi bye yagamba nti Bori Bazaire actually yateeka ku mukutu gwe yateeka ku mukutu ogwa T
tia musika no mazima na gama tufiri duwa omuku wako ziba nafe poli ni bazaire emoto kaya moto mede na afira uombo laga yako zesa past tense emoto kaya moto mede na afira u susi emoto kwa moto mede na afira u na yenga aline vifana ilie chiru ilie accident na ye vifana nyeri ilie chiru teyaraga chubo bali na mpa mweleze mweleze uwa yeke njene njene ye ya vikuwa kule ye ya mweleze vifana nyeche nje chiru teni ne vifana nyeche misana ichira gangu ndalanga chira gati china laiti kuhuli ya wichira gati mulambu guwari mungwani kire na agambo mulambu guli mulambu jiba kutute mkommunikation ya dini lobo wa sava jagamba ati bamu tomete ngata ewaka ewe iranga kutunu ulile itfana nje ya furumia kwa umulambu gula ganti guli mkubo ngali ya taka jibamu tomete da ewe ilichukube chenda ewa bori ni wabadare ila jataka kuweta na okuwa kukola si nukta kutaka kuchikube chetaka ama ulile ye ya gata ambuza amana bonna na abali bakola ni bobi ni batani kukubanga ati bakumila abantu abalala okuwa gulila diye ni rubuwa safa talina mtu ye nagwe yali akubidde simu kubantu bantu bakula gana nabo uwewe yali akolagana nabo naba abali abakozi ba TMC gano mazima naba bikira borini talijwa wado mtu mwati ne kansu uwa loya wa kampuni ye kuyateka unga kampuni ye kubaita Robert na ye teyamu kubila kumubikira wabula baba basika kuruna kuruwa kusika uyamu kubila na mugama jiborini yafudde emmotoka yamukubye n'afiirawo naye nga Boreni gw'abadde atumibwa kanso buli lunaku buli kimu kyonna kyonna kyaba ayagala gwaluuya Boreni yakitambuza ng'olaba attachimenti eriwo wakati wa kanso tn ne Boreni nga y'amaanyi nti bwe yandibadde afunye obuzibu bwonna be bamu ku bantu abandisoose okutegeera nti Boreni afunye obuzibu ABCD ku lunaku olw'essande olwennyini diini lubuwa safa yagenda mu ddwaliro e Mulago n'ajjayo omulambo tewali amanyi yagujjayo atya n'agujjayo n'aguleeta ku woofiisi wapangisa awantu waali apangisawo opangisa si waka wuwe wabula we yaguleeta n'akomaawo olumbe ne weebuuza awantu nga toli waka wuwo ekikujjisa era omulambo oguleete awantu w'opangisa nga waliwo ofiisi z'ojjasiti okumaawo olumbe kyekyaki era ku lunaku olw'ekiro saawa zaalinga nnya zaalinga ttaano ez'ekiro poliisi n'ejja mu kifo ekyo nebye yayogera ne ddiini tewali yamanya yamalawo ekiseera kitono nnyo poliisi n'eyabuka n'evaawo n'egenda era obudde buba bukya ddiini n'ateeka omulambo ku mmotoka n'aguvuga n'agutwala embalala ewaabwe wa Boreni Boreni mukyala munyankole azaalibwa Mbarara ewaabwe alabagana ne ddiini lwobo wa saava nga ddiini bamaze omugoba ku BBS telefayina olw'emivuyo gye baamuzuulamu okulya ssente mu bantu okukola sitoori ez'ebicupuli n'ebirala ebiringa ebyo ne bamugoba ku BBS naye agenda okujja ku BBS baali bamaze omugoba ku NTV ne ku NBS bwe bamala omugobayo n'alyoka akola kampuni etwala abaana ebweru ne bamukwata ne bamusiba okumala ekiseera olw'okubba abaana ku ssente ng'abalindiringe nti abatwala bweru bwe bamala okuvayo mu kkomera kwe kukola kampuni ya TMC gano mazima
Kazan Media Concepts. Nakola company yeyo. Yekola production, yekola investigations ina ebirala. Kakati wamala okola company yeyo, asaba omulimu ku BBS. Abawenga program yaga no mazima. Nibamuwa contract, nibakola contract, nibatandika okola naye. Kati bamala omugoba ku BBS nga bamaze okulaba emivuyo gye. Alabagana ne Boring Bazaire batandika okolagana mu kugulawo offices za kampuni eyo n'okugula machines za kampuni eyo. Boring Bazaire yateekamu almost 80% ku sente ezakola kampuni eyo ya TMC gano mazima. Yakwata sente ezimwana muwala nga bwomanyi nti abanyankole beyamba bayamba abaana baabwe ne bwabeera nga takumanyi kasitoba nti mwogera olulimi lumu akuyamba bw'omusaba obuyambi. Gwereni Bazaire yakozesa chance eyo bambi n'anoonya obusente n'abukwata sente n'azikwata n'aziwa Dini Lobo wa Sava ne bakola kampuni eyo ya TMC gano mazima n'etandika okubeerawo n'etambula. Gwereni Bazaire abadde amanyi buli kyama kyonna ekya Dini Lobo wa Sava. Bwe yamusisinkana yamuggya ku level ey'okubeera business partner n'amufuula omwagalwa era babadde baagalana era abadde nga mukyala we kubanga yatuuka n'okumunobya ewa bbaawe. Bbaawe Boring Bazaire yali omusajja akola mu security. Simanyi bulungi oba yali mu ISO oba mu CMI naye mu bitongole ebyebibi yalinako ekiku kyalimu kuba yalinanga ne mundu kuba Boring yajjanga nanga omusajja yankulya n'asigirayo ne mundu n'agiteekawo ku meeza abeera ne pisito nze bwe nayogeranga naye bwe twanyumyanga omusajja amukuba nga bw'agamba mpaka Dini Lobo wa Sava yamusigulira ddala okuva ew'omusajja era lwe baawukana n'omusajja lwe lunaku Dini Lobo wa Sava yasituka n'agenda etizeegi e Tanzania ne gurupu yonna eya TMC agenda naye n'omuwala oyo ne bagenda e Mwanza ng'olwagamba nti anoonyereza ku sitoli ya Kasiwuukira nti ye e Mwanza muwala wa Kasiwuukira ne mutabani we gye baagenda ne banona eddagala ne banona n'omusawo eyajja n'aloga mu kutta Kasiwuukira balina kukutegeera nti eddagala baalijja Mwanza n'omusawo baamujja Mwanza n'agenda. Dini Lobo wa Sava yagenda n'omuwala oyo naye yaleka tasabye bbaawe nti alina gy'alaga ne bamalayo ennaku eziwera yagenda okomawo nga omusajja ennyumba agitaddeko okufuna ebirala. Kyokka bwe baatuuka e Uganda Dini Lobo wa Sava n'agenda ekijja n'asisinkana omukazi omulala ono n'amuleka wamu ono agenda okutuuka ewaka ng'ennyumba bagitaddeko okufulu era bwe yamukubira essimu n'amulagirira n'amukwasa omuntu n'amutwala mu wooteeri emu eri Lungujja eri Mutundwe si Lungujja eri Mutundwe bagiyita Hotel 49 erya okutaano e Nateete okutta ekidde Mutundwe Hotel 49 we yamusuza okumala ennaku nnya Dini bwe yamala okukyakala n'omukazi ow'ejjinja n'alyoka akomawo n'asinka n'omuwala era n'akola enteekateeka ne sente ezaapangisa ennyumba mwateeka omuwala oyo baazimuwa bubuyi mukwano gwe ye yazimuwa n'akwata sente za myezi esatu ne banoonya ennyumba baaginoonya abantu basatu n'oyo mukwano gwe n'anoonya ennyumba ne baginoonya ne bagiraba n'akwata sente Boring Bazaire n'agenda n'asasula ennyumba w'abadde abeera Dini yagisasula mukwano gwe yagisasula mukwano gwe yateeka sente nyingi mu TMC gano mazima n'asasula amasannyalaze n'asasula amazzi n'asasula ofiisi n'asasula ki n'asasula kamera naye naye baayawukana bubi nnyo nga tebakyalinnya mu kimu olwa nsonga ya sente. Omuwala oyo abadde amukozesa nnyo
mudimu zonna z'abadde akola. Yali anyumyako ne mukwano gwe ku muwala oyo Boren. Lwaki atambula nnyo naye? Yamugamba nti omuwala ono mukozesanga kyakulwanyisa, mukozesanga weapon. Nti omunyankole yonna wonna w'atuuka bamukkiririzaamu. Bw'atuuka mu ofiisi yonna asobola bw'ayogera olunyankole bubuli, kubanga jjukira mu Uganda buli ofiisi ennene eyo ensonga ey'obuvunaanyizibwa erimu banyankole. So bw'otuukayo ng'oyogera Oluganda okuwuliriza kiba kimu. Kati bw'otuukayo ng'oyogera olunyankole buli muntu akuwa mangu attention, kubanga gw'osangayo aba munyankole. Y'ensonga lwaki abadde atambula nnyo n'omuwala oyo. Omuwala oyo talina ddiiru yonna ya ddiini gy'atamanyi. Gw'abadde akulembeza mu kutula ddiiru zonna. Zonna zonna by'abadde akola okubanga akuba ba MP nti baalya ssente n'ebirala, amala emabega n'agenda n'abasaba ssente, abadde azinjibayo muwala oyo. Omuwala oyo n'amala ye n'akutula ddiiru n'azigyayo ssente. Omuntu yekka eyalemererwa okubanga asindikako omuwala oyo yali Bobi Wine. Ddiini ye yeetuukirawa Bobi Wine n'amugamba byamugamba byonna byonna, Bobi Wine n'amugamba tunaalaba. Talina kikumi wadde kiyamuwa, era yempalana gy'amulinako, kubanga yagezaako omusindikira omuwala oyo, omuwala n'alemererwa okutuuka ku Bobi Wine. Ddiini ne yeetuukirayo nga munnamawulire. Naye talina kye yafuna kuva Bobi Wine, kuba yali amwagala mu ssente ezimulema. Byonna by'abadde akola abadde akulembeza muwala oyo, abadde amukozesa nga kanyiibwa nga katego. Buli ddiiru yonna enkyafu zonna zonna z'abadde akola omuwala oyo ng'azimanyi, era gw'abadde azikozesa, gw'abadde akulembeza mukola tategeemu zize zonna. Ddiiniro bwasaaba Yesu si naabika n'agamba nti omuwala yafudde ng'agenda waka ng'ava ku mulimu. Oluvannyuma n'akyusa statement n'agamba nti omuwala Bobi yava ku mulimu ku ssaawa 5 ku lwomukaaga, ssaawa 5 ez'ekiro, n'agenda Emmengo ku ofiisi eri wali Lungujja, oyita ku poliisi ekikuba ekikkirira ku poliisi kwennyininnyini awali Salt Media eya Bugingo, n'okkirira wansi awo katono nnyo, awo waliwo ka round about, then wetamu katono nnyo wali ofiisi za TMC gano mazima. N'asooka n'agamba, yasooka n'agamba nti yabadde yafudde emmotoka yamukonye agenda waka mu kikubo kyeki nga adde ewaka. Oluvannyuma n'akyusa statement n'agamba nti yava nti Boren yava ku mulimu ku ssaawa 5 ez'ekiro, n'agenda Emmengo katale okugula ebyokulya, nti aba akomawo ng'ali ku boodabooda emmotoka n'ebatomera, nti emmotoka yabatomeranga ebava mu maaso. Kati aba famire bwe bajja ng'amaze okuggyayo omulambo emulago, ne bamugamba tutwale ku siini awabadde akisidenti. Ddiini yagaana, gagamba nti emmotoka yabatomeranga ebava mu maaso, ne bamugamba owa boodabooda ali ludda wa? N'abagamba wa boodabooda talina kyeyaba, ne pikipiki talina kyeyaba, kyokka ate gwe baali baweese ye n'afiirawo mbulaga. Kye kyebuuzibwa, gwe baali baweese yafiirawo mbulaga, naye wa boodabooda yali aweese, ng'emmotoka ebavudde mu maaso talina kyeyaba, ne pikipiki talina kyeyaba. Ekyokubiri, omulambo gwa Boren okusinziira ku kifaananyi kye yafulumya gulaga nga tegwaliko kiwundu kyonna kyonna, wadde akawungu akatono bwe kati, okuggyako okulaga omusaayi mu nnyindo nga guva mu nnyindo. Boren emmotoka bwe yamutomera terina kiwundu kye yamuleetako kyonna, kyesi musaayi oguva mu nnyindo kwokka. Kiki ekyagaana ddiini lwe wasaba okutwala abantu ku siini awali akisidenti? Kyali kino ekirala, omuwala gayaba emmotoka yamutomera ssaawa 5 ez'ekiro ku lwomukaaga, ddiini amubika ku ssaawa 8 n'ekitundu ez'emisana enkeera ku Sande, we yategeerera nti emmotoka emukoonye. Bw'abanga yava ku woofiisi n'agenda okugula ebyokulya, kubanga omuwala oyo
awaako yavango n'essaawa omunaana n'essaawa omusanvu talinaako ssaawa z'avaawo ku ofiisi era nga Deni amuwerekera n'amutwala kitegeeza baali ini communication nti bw'aba afunye obuzibu amangu ekiro ekyo Deni yanditegedde nti omuntu wange afunye obuzibu lwaki Deni yamubikankeera ekirala omuntu n'afuna akisidenti yagamba yafiirawo on spot lwaki teyamubikirawo ne bw'aba nga tafiiriddewo on spot omuntu bw'aba afunye akisidenti lwaki yoyogera noga bannange mukozi munnaffe afunye akisidenti lwaki teyayogera nga omubuli afunye akisidenti mu kaseera ako kati ebyo byonna byonna abantu bye beebuuza baali mubuuza abafamire nga talina kyanyega era nga talina kyayogera ne bamugamba abatwale ku accident awaagudde accident n'agaana nga tabatwala ekirala omuwala oyo yali lubuto lwa myezi musanvu yagaana omuntu yenna yenna kubanga bano abaana abali ku ofiisi baakozesa yabagaana okubaako kye boogera nti bulinya abadde lubuto kitegeeza nti omuwala baamuziise n'oluki baamuziise n'omwana munda kubanga omuntu ng'alina olubuto lwa myezi musanvu olwo olubuto luba luko baa balina omubaagamu omwana ne bamuziika yekka tebaakikoze ekyo tewabadde operation yakoleddwa era yalabudde abaana ab'oku ofiisi n'abagamba tewabaawo ayogera tewabaawo abaako kyanyega nti bulini abadde lubuto lwaki yakikwese lwaki teyakyogedde ekirala engeri gye yeefuzeemu obode y'omuntu okuva ku ddwaliro okujja n'oku ofiisi kuva ku ofiisi mulamba kugutwala waka amangu mangu ago nga tayagala muntu yenna ekyokubiri tayina muntu yenna gwe yabwikidde oba gwe yagambye ku bantu abaamulinga ku lusegere nga boonogaa nti kangambe ku mikwano gyange nti waliwo nti omuntu wange anvuddeko oba omuntu wange afudde talina muntu yenna yenna gwe yagambye era gwe yabuulidde ebibuuzo bikyali bingi ebyebuuzibwa ku nsonga za Bobini ne Deni Owasava Deni bw'aba talina mukono mu kufa kw'omwana oyo akwate ssente zonna Bobini ze yateeka mu kampuni kale aziwa abantu be kuba omwana oyo yateeka ssente empitirivu mu kampuni eyo ate ng'abaana abali ku ofiisi bagamba nti emabegako awo wonna babadde batandise okugugulana ng'omuwala mubanja ssente namugamba ssente zange tezifaayo kubanga bulijjo abadde nga n'omusaala gwennyini tamusasula kuba bwatu ye tasasula nga n'omusaala gwennyini tamusasula n'ezze ze yateekamu tezivaayo tazimuwanga mugamba kimu kino ekintu kyaffe ojja kufunamu kino ekintu kyaffe kati ng'omwana agamba kati njagala okola ebyange njagala ssente zange ziveeyo bbanga kimyaka emeka tewaliyo sifunayo wadde ekikumi ku ssente zonna ze nateekamu kati kiteeberezebwa okuba nti okubanjibwa omuwala okubanja ssente ze ziyateeka mu kampuni wandibanga bye waavudde omutawaana bwe kiba nga ddala Deni ali Genuwi akwate ssente omuwala ze yateeka mu kampuni kale aziwe bazadde be oba aziwe abantu be nabo basobole okuganyulwa mu mpuyo z'omwana waabwe bwe kiba bwe kityo ekirala Deni alina ekintu kyatandise kyakye sikyatandisa kukiwaliye abadde akikola agenda buli muntu abadde akolaganyeeko naye ne baawukana kubanga akitegeera nti oyo omuntu antegedde era mmanyi ategedde abantu benkolagana nabo ayina kansala gwakolagana naye kansala wa nuupu bano bamanyi abeefuula abanuupu abambala obwambazi obukoofiira naye nga mu mutima gwe si wa nuupu kansala oyo wa nuupu wa mukampala agenda mu kanso ng'alina kalikooda
ya recording amaloboozi gaba kansala najja namuwaga amaloboozi gazanya ku programu zenga kubaba kansala kubaba MP amanyino gena nasinka naba MP ne batandika okwogera ebyabwe n'abajjamu ebigambo n'abi recording n'abi waddini omuntu omulala gwamubegera gwakolagana naye yehona lebuseba mara oyamusinkana almost kumpi buli luvannyuma lwonnaku nga bbiri n'abankuba information yamuwa ono byajja n'ateekayo kati alina bakansala bakolagana nabo ne ba MP bakolagana nabo abeefuula mbu banuupu naye ate nga babega bubezi bannaabwe ne bajja ne bamuwa ebyinfomation ebyajja ateekayo era byajjaafulumya ne bamutuuse ne ku bantu bajjamu ssente abamubuuzi n'ebirala ebiringa ebyo kati agenda aloopa abaana buli gwakolaganyeko naye ne baawukana ng'omaze omuzuula ng'agenda akuloopa nti oli mbega waliwo eyali ddereeva we imagine jesi ddereeva ng'eye ddereeva wa kampuni wa TMC bamuyita Adam yagenda n'amuteeka n'amuloopayo ku Interpol nti mbega era ayina abantu bakolagana nabo mu ggwanga erya Amerika omusajja oyo omusajja wankyukakyuka nnyo era bamukwatako ne bakwatiranga abantu abo abannuupu abeNUP bamukwatakokko ne bamuggalira okumala ennaku nga ziriza oluvannyuma n'avaayo Adamu yabadde ayagala kutambula n'agenda okumuwa clearance ya Interpol yagenza okutuuka mu Interpol ng'erinnya lye gye liri ne bamugamba tosobola kutambula olina emisango erinnya lye baaliteeka wano baalireeta oli mbega kati mu kutambula kw'oyagala okutambula ogenda kukola mirimu gyo kyakulwanyisa gavumenti ne bamubuulira bulungi nye yateekayo amannya wegamba oli akumanyi bulungi nnyo era mwakolanga mwenna kati gwe nova ku mulamwa yateekayo n'erinnya waliwo omuwala gwe yakolanga naye ku makya baali bamuyita Kleya Kleya birungi naye yamuteekayo actually yaddira puroguramu ze baakolanga kuba baabeerangako babiri ku sho kati yaddira puroguramu ze baakola n'agenda nga ye ne yeesalamu n'akwata ku kiriipu nga bulaga Kleya yekka nga nagyo obukiriipu bwokka bwokka obukuba gavumenti obulaga nti muwagizi wankyukakyuka bukiriipu bwe yasalaasala n'abuwaayo kati naye tasobola kutambula kuva Uganda tasobola kufuna clearance ya Interpol omuwala oyo so bwati bwagenda akola abantu kiki ekigenda kimuwabisaayo abantu baabani banne ate nga nebyayogerayo si bituufu byabawaayiriza ye byakola okutta fiica y'abanne tebakyatambula abantu tebakyatambula ate nga kati olwokuba nti mbega waabwe bamumanyi abakolera bamuwuliriza bamuwulira byabagambye babikakasa ne babitwala nti bye bituufu kivulaba abaana babakwata bwagenda naga nti oyo akola bwati ebo abaana bemulaba babuzaawo ne babakwata byonna yabikola mulina kyemumanja kampuni gyeboogeddeko eyekifere eyali etwala abaana e Dubai ne mu Middle East eyekifere gyeyakola yali esangibwa okuliraana headquarters za FDC bagiddukanyanga n'omukyala muyita Hajati saako n'ekyali ogwe bayita Nahulira oba gwe bayita EZD gwe baakolanga naye oba bumuyita Nahulira Samuel ng'ono yali ava Hibanda naye ng'essaawa zino ali mu Mbarara olwo bwe baakolanga emirimu gy'okufera okutwala abaana e Dubai naye ng'ate abaana bye yatwalanga e Dubai tebabanyingizanga Dubai olwo batuusanga ku kisaawe bo nga babula ku baana bo nga beeyongerayo
yoyo mufere munne gubakolanga emirimu gy'okufera abaana bwe batwalanga ku kyeyo naye ng'ate abaleka kubisaayo bo ne baddukayo yoyo kampuni yalinga okungowa akava ku FDC oyigayi lwebakola naye ne Hajjati omulako Hajjati ngendeja kuleta details later oyo lwebaferanga naye mu kampuni gye babagendeko eyatwalanga abaana ki yatwalanga abaana eddubaya bakomyanga ku kisaawe ne badda kati ndoza mbitegedde ebintu ebyo kati mukulu Dino bwa Sava nkuwoningidde ebbanga ngoloza nsaaga njana sooka kukola muka clarification abantu amuwudde message eno mugiraba nga current naye teri current no information ono nali nagiterekadde nnyo ng'omusajja olwo ziyamuwoninga naye ngatawulira neka stage nti yarasula nopu ng'ate akozesa bali mu nopu niŋŋamboke zaabika emipiira public ekutegeere nze omanyi kasita mponinga omuntu omulungi ogusoo mponinga emirundi gibeere nti esatu nekugamba gundi wesonyiwa ekintu gundi gundi wesonyiwa ekintu gundi gundi wese n'ogaana nzija nenkukuba nenkuwaabya ate mukulu ensi ekutegedde information gy'owulidde abantu bagitegedde watta mwana muwala naye ng'ate n'ensimbi ze tezimuwadde in fact okumanya olumusajja mutemu n'omuziika n'olubuto lwa myezi musanvu ng'ate olubuto lugwo era kyovulaga nti oganda zijja kusula kubanga oli mentally disturbed olina ekikulimu ekikugoberera notta omwana w'abindi bwoto kubanga yakuteekamu ssente mukole n'ogaana ozireeta ate guno osalawo omutte fere tukola propaganda tukola blackmail tujja na information netugitaya ku meeza ensi neetegera kati ensi etegedde bwani wakuba mukakasiwuka n'otuuka n'omutwala mu depression ng'okozesebwa kale kayihula ne Salimu Saleh nenkugamba okufaaki n'omukazi naye nga towulira kati ensi yewuliriddeko wagende wakyabulanyi n'omusaba ssente n'akugamba sirina ssente zenkuba kuba sirina kyeki sirina kye mmanyi ku byoyogerako yensonga lwaki olwanyisa kyabwe yanga tasobola zizikuba bulijjo wano ngamba president nebaga abantu bomu nuupu nti omuntu yenna kasitaba nga yanyampako mumwegendereze abasinga obungi babanga ba information nga buloza nsaaga kati nomuvubuka badda besinga information jajja mbanyampi n'agiteekawo namuwuliddeo empisa bamala gwakozesa okubega bakansala ba KCC abafuna information okuba mu KCCA n'agireeta bwatyo bwabadde akola ebintu bye bwe bulamu bwe nange yakolako propaganda ne mmuleka naye ŋŋenza okulaba ng'ate alumba nuupu alumba kyalo nabagamba omuntu yenna alumba nuupu n'alumba Kyagulanyi awo tuvaawo bubi buli kimu tukire ntukikubira ku mmeeza nze baga saagala biteredde nze ebintu bisinga okunyumira byakavuyo nyumirwa nnyo ebintu byakavuyo kuba oga nti gw'osinga okukola akavuyo ku intaneti gwe ng'ojja nga tukola akavuyo kati gwe wayagala kunnumba nnumba ŋŋanze omuntu president muveeko va ku nuupu bw'oba oga nti oyagala kyenji yogera ku nsonga eziri mu ggwanga Museveni lwaki atta abantu lwaki awamba abantu lwaki ekonomi eko lwaki bawamba lwaki batta abantu ne oli awo oli aganaama olinga kitengejja tolinawo ogwa mukulu bintu bingi byenkumanyiko atikati eno ndese ku kasammambiro konoddamu n'oyasama ate ngenda kuleeta endala ate ng'eviira ddala gy'otamanyi kale jasiti nkuwadde ku kasammambiro kano nkuwaddeko jasiti kasammambiro kasita mponi ngo mulugandi gundi weegendereze n'olemezaamu oba ogenda kukiwulira kati mutegedde bulungi nnyo oyo tumuvuddeko missioni yaffe enkulu yakubanja Ssaabasajja Kabaka kubanga bana basajja baagala mutta nga missioni bwe yali nti before nga tebannaleeta muhoozi balina okujjawo omugenzi Waswa Kasirye Gwanga balina okujjawo Ssaabasajja Kabaka balina okujjawo Kyagulanyi Ssentamu Waswa Kasirye Gwanga baamujjawo information badde mukimanyi kati move omuntu ali mu tageti yaabwe kati ye Ssaabasajja Kabaka mutegedde bulungi nnyo abajjukira abadde bazze bangoberera tageti zaali z'abantu basatu kwaliko omugenzi Waswa Kasirye Gwanga oyo ne bamumaliriza mwamanyi enfaayo kati essaazi ne balina Ssaabasajja Kabaka mu ngalo zaabwe
ngaba yambi wako mayiga chagula nyadako katimu mwino kutasa saba sanya kabaka na kutasa kugana mayiga kubonya Rwanda level kwali yaba lakatasura kwenye nya mugumu kubanga those are the qualities of the real Hutu Banyarwanda abasiboke Tanzania yakulaga te wali chigenda maso muganda ye wali ile abaganzizo kutamivute bunyenya kubanga achimanyi nti he is protected by the state commission bajitukize kubanga bakala kola chi kusanya Uganda ba watu alama taka kubanga bajise basoma history kuba nti saba sajja kabaka wafa wa kisomo ko mungu buli taka lyo nale babie omufuta oza na mulamu ebya pabye nebya masaza ebya magombola amayumba buli kimu kye batutte lizi sende za bafunyenga tezituse mu kwali kali ya Buganda zonna abera history inchidam government ya wakati ya badde sasulanga mmenge badde sasulanga mayiga sende za kupangisa okupambiza bya Buganda nga tezituka mu kwali kali ya Buganda ebintu bya Buganda bisinga obungi byonna mayiga bikola ko transfer nani wa Museveni nga tategeziza mukama awe a supporting iwo mukyalo Sara Kagere oyo oyo mwala Peter Molira si mwana wa Ssekabaka Mutesa supporting wa omukyalo oyo eyito mumbejja Lubuga Agnes Nabalamba Nabaloga muwala wa Lusimbi Mpanga a supporting wa omukulu wo architecture yoni katende na nyine Ebonies ono yavake mvuyo jona kati ono kisinga obuzibu nti nechizimbe ekiri kula bondito bechizimbe kya bonda chokuna chonna chonna kiri kulizi yagwako ndange ttaka lya Buganda kati ono yafa na cha kutana cho musoro kiri saba sajja kabaka afao ne bintu bila bya bie ono omwami yage mwagenda kusindika lo agenda kuno nyeteka mbamvu nani ya mukuru totegana totegana tuza kutuza ntungiyo nzemba kala kate kuli manya chimulimpa kwe kuli no omwami ono chiwala bimale Ole kwari gatta ko David Wasajja Charles Peter Mayiga bale Mugera Mohosa Kanyirukaba bagalanga mufuku banga bakimanyi saba sajja kabaka wa kisomo kono buli vurugu yenna alye mengo teri abagenda bakuba ku mukono baba kubye jaka poti baba bakubye jaka poti teri agenda kuba banja kintu chonna kifa mu Buganda kubanga abaganda mufu tawoza na mulamu zo mukitegedde bulungi kati amba nageko wano katono nyi kifanani kino mukimanyi okumanya kana akasajja kajoka iye kenyi yaita mokoba zambogo na ajisanyawo nebibine bilabingi nyo kati wetogede sawa zino ngina kuzomweza bili mwendo mwezi kugwede omukulu ne yawandika ekiwandiko nga bagenda kulondesa obukiiko bwanko bazambogo bwonna okwetula ma university gonna ngaayita mu Buganda kwa bagayita mmeko kintu kikirizo ko bazambogo bibeena byabayizi abali mu masetendekero abeeronda mu kulovunanzibwa kuba yina okwolesa n'okuweereza eri Buganda so sigwe kati olwakola structures ze nga bwe yalonda abasajja abamuvumenti abamasaza n'abamagombolola nabe miruka kati nayi ko bazambuga agenda teka nga structure zize akola abantu bonna bateke wabo liko kole kitako ekyo mukitegede bali wayo mwajira batu ajiteka yo agamba yiyo Buganda kingdom simanya kulondo bichiko ko bazambugo kubanga abe ko bazembogo abatufu ya bakola ki kati mwina che mutamanyi kati bajukize gwengo li musajja Buganda mukazi Buganda ngero li muweleza nga mulivaako mu famire zaali ziweerezaako mu Buganda ddala mu kitongole ekikumi ekya Ssaabasajja Kabaka ebyafaayo bigamba empalana vomwange efutibizi ekko obukyayi Mayiga bw'alina kubambowa
bwavaawa. Ulira bulungi nnyo. Efutua, efutibizi, eko, nobu chai, obutayagala bambo wa bwavaawa. Basajja ba Kabaka abambowa Mayiga nga tannafuuka minisita ali mu Mmengo omwo ng'ataayaanya. Mayiga kigambibwa nti nja kibaleetera ku Sande. Omukulu ono yagenda n'akwata mu bintu ebitali bibye nga babivunaanyizibwako bambowa era engalo zaava dda nga mubbi. Abambowa bakwata Mayiga ne bamuligga emiguwa ne bamusiba akandu ne bamukuba emiggo. Urukoze sengale mpavu kwata mbitali bibye. Bibamu kuba Mayiga okuva ku olwo ng'alubirira kufuuka Katikkiro asaanyeewo abambowa. We wava entanya kyovula nti abambowa bajja bakuba n'ebbomu okubulanga emmenga awo omu ku bakulya abambowa n'afa. Abambowa basinga baze babakwata Bubadiya ababatomberera mu makubo n'abakubirako ddala. Bajja bagamba muwandiikawo amanyi sitoli wuuyo muwandiikawo mwinza okuga nti Lumbuye ayogera propaganda muwandiikawo kati nze nsirisi. Kuno kuliko abantu ababimanyi mwinza okuga nti Lumbuye abimanyi yekka. Mwinza okugamba neeyogeza abantu babimanyi baabo bababuulire. Ye mpanana gyalina ku bambowa. Yalina engole empanvu kuva dda n'akwata mu bintu bitali bibye abambowa ne bamukwata navumbavumba ne bamusiba emiguwa bamukuba embooko bamusiba akandooya. Paka wajja omukungu onaga nti akasajja mukaleke. Waliwo n'omumbejjera yagenda mweŋŋanga kalebita nti akasajja kano kajja kuba kasiraanyi. Omumbejjera yali akakubye empi Ssaabasajja Kabaka yataasa. Kati bwe mugaba bino byaliko okubba nga ataka n'okwekazanga afukanaaba temunnamanya. So y'empalana eva ku bambowa bamukwata ng'ateeka engalo ze zitalina kubeera ne bakwata ne bamusiga. Ne bakubooya emiggo. Mayiga bwa wuwa kanavaayo byogere no muyayogedde bikyamu. N'omumbejji yamukuba empi oba yamujjira mu lubiri kubanga eri abantu abakekengera olunaku lwa kasu wadde wano bakategerao dde akasajja kakyamu. Ekifaananyi ky'omumbejji akina kiwanikeyo kubanze bono sikyabine simu naziyiwaayo wadda. Mbeji amukuba empi Kabaka yajja yenyini yenyini omutanagamba mwannyinaze gusinze munnange akasajja kaleke nga tebamanyi nti boola mpiri. Era n'omumbeji tasobola kutula wali Mayiga dde okuwadde okujja kumikolo tajajana ku mikolo gya Ssaabasajja Kabaka bakasobola omuwa obutwa kuva mu buta akasajja kabbi. Kati ate ne mukama waako John Katende oli gwe mbalaze ekimuwalanye n'okubba Obuganda kitaawe yali musolooza nga wa musolo n'abba ssente z'omusolo wo. Ssekabaka Muteesa n'agamba nti buli muntu yeena enyigira mu kikolwa ky'okubba omusolo munkwate. Bagenda okunoonya omusajja amusita mu ofiisa amubuuza ati ensimbi ziri ludda nga yeebuuza bagenda omukebera mu nkupale nga ssente mweziri zeyabbye ez'omusolo ng'amukwata bamutwala muteeka mu kkomera taata wa Katende ng'afiirayo. Oyo John Katende wa bubbi kati n'agamba ne wekiribadde nja kusuula Obuganda ne bwali omwana amuteesa nja mubonyabonya kati kyakola ze mukitegete. Ono ekyamukubya emiggo okuwalanya abambowa ngalo mpanvu Katende ekiwanya ne Buganda kubanga kitawe yalina engalo empanvu okujja nga mulina ekira kyemwagala tusinkane ku lwokutaano ku open roof mubanje Ssaabasajja Kabaka paka ng'avuddeyo tiba muntu akutiisatiisa. Ogwange guwedde mukama bakumi atakumira mpeera.
Sister Rosemary Kolimo answer mu okulukunya giwandiika wansi bwe bujulizi. Bwe bujulizi obwo na buli kimu bwe kitu kimanyi. Atole ne bwana nti nkula empolo yokatende byasindika na bambega. Nina information nyingi nyejja na mukisa. Nito jibba ku internet yensiri nekwata omuliro lwakuba muwakitiibwa ni musajja mukulu myaka gimugenzeeko. Mpaka eno yokka naye kasita nabanaka obulungi. Nizo jibba ku meeza yensiri etya. Kubanga naye simu temumulwadde. Mumanyi akatende yokka. Waliwo endala nyingi nnyo. Omuli neza bannakabutuzi be.